twongera okubaniriza ne musomo guno kaleero tugenda kwekkaanya ebyenfuna amakulu ga ssente ezaavaawa nezitutwalawa. Tugenda kulaba bingi bye batayagala n'okusuubira tumanyi nga era ndi omuweereza wo Paul Patrick Good Heart Ministries. Ekyewuunyisa Bayibuli kumpi emyaka 20 emabega yatubuulira akazannyo ka ssente gye kagenda okukomekereza nga kujja kuba bantu bonna kugibwako oba kuba kuwambibwako embe lyakugula yadde okutunda nga beeyambisa ssente nga emu ku ngeri ey'okubawaliriza okusinza obufuzi obuwakanya Katonda. Mu bufu bwe bumu basinze Sitaani kuba yali emabega g'obufuzi obwo. Ate ku mutendera gwa nsi yonna kitwala ekiyite the whole world. Mu kitabu ky'okubikkulirwa ekya Bayibuli essula y'e13 Onyoli 2:15 paka ku 18 ogamba bwe wati: neweebwa okuwa ekifaananyi eky'ensolo okusomoka. Ekifaananyi ky'ensolo kiryoke kyogere era kisse bonna abatasinza kifaananyi kya nsolo. Newaliriza bonna abato n'abakulu, abagagga n'abaavu, n'ab'eddembe n'abaddu okuweebwa enkovu ku mukono gwabwe ogwa ddyo oba ku byenyi byabwe. Era omuntu yenna aleme okuyinza okugula newankubadde okutunda, wabula oyo amaze okuteekebwako akabonero, erinnya ly'ensolo oba omuwendo gw'erinnya lyayo. Awo ewali amagezi alina okutegeera abaliri omuwendo gw'ensolo kubanga gwe muwendo gw'omuntu n'omuwendo gwayo 666. Basebo ne bannyabo, eno tebeere nga mbeera ya muggalo bwe twalabako nga tewali ddembe so nga mulimu n'okuttibwa. Bwe kiba ng'ekigambo kya Katonda kye kyalagula kino kyakutuukirira, oba twagala oba tetwagala, nga ekibuuzo kinene kiyinza okuba tibatuuseewa okusobola okutuukiriza kino ate ku mutendera gw'ensi yonna n'eri buli muntu ali ku ttaka ly'ensi eno. Tujja kulaba naye kinyinza okusunirako kiri nti balina we batuuse. Katwolekere tulabe ssente gizaava. Singa oli akubuuza nti kiki ky'olowooza ekisinga omuntu kyali ayiyiza kiyite okuvumbula, oyinza kuddamu nti ki? Kiwa bingi by'oyinza okulowoozaako. Guyinza okuba nga omuliro kubanga gutuyamba okufuna ebbugumu, obukuumi n'obusobozi okusobola okufumba bye tulya. Era oyinza okugamba nti lwandiba nga olupanka kubanga g'emaanyi agali emabega ga yingini ezitambuza ebyamaguzi, obusuubuzi n'okutambulangako. Ekyamazima bino byonna birungi nnyo, naye lwakuba ebiseera ebisinga bwe tulowooza ku bisinga okuba eby'omugaso omuntu bye yali avumbudde, twerabira ekisinga mu byonna nga si kirala naye ssente. Naye obutafaananako ebirala eby'amaanyi omuntu bye yali ayiyiza, ssente si kyekintu ekiri awo mu bulambalamba. Ndowooza y'ensonga lwaki tetuzirowoozaako okuzitwalira wamu n'ebirala. Ebintu ng'omuliro n'olupanka bikwatibwako naye si kye bayita ssente, kubanga ssente kirowoozo bulowoozo, ekintu ekizimbiddwawo obuzimbwa mu bwongo bw'abantu nga n'omuwendo gwazo nga zo teguliiyo, nga n'ogwandibadde omuwendo gwazo gugerebwa muwendo ffe gwe tuziteekako. Kale waakiri nga ssente bwe tuzimanyi mu mulembe guno. Naye newankubadde ssente ndowooza bulowooza eyazimbibwa mu bwongo bwaffe, kino tekinyoomesa mugaso gwayo. Nga omuntu tannatondawo ssente, twawalirizibwanga okwanyisa ebyamaguzi n'obuweereza mu ekyo ekimanyiddwa ng'enkola ya barter trade, ng'abantu bawangayo ebyamaguzi n'obuweereza bwe balina ku lw'okufuna ebyamaguzi n'obuweereza nga okusasulwamu. Olw'okuba ebintu bino ebyabangako omuwendo gulambikiddwa, okusuubulagana mu ngeri eno kwali kwesigamya ku buli luuyi kye luli olweteefuteefu okuwaayo olw'okusobola okufuna kye lwetaaga. Kale nga ngeri y'akazannyo. Okugeza, singa mba neetaaga enva endiirwa zo kyokka ng'ate nze nunda nte zokka, nabanga nina okuwa ekisolo kyange kiramba okukiwanyisa ne kutya y'enva endiirwa. Singa nali nga neetaaga engatto zo kwambala kyokka ng'ate nze nkola weema zokka ziyite tenti, kyali kiyinza okuneetaagisa okuwa weema namba okuwanyisaamu okufuna ppeeya y'engatto. Ndowooza mu bwangu oba oyinza okulaba ekizibu ekinene eky'okusuubulagana mu ngeri eno. Kwe kubulawo okugeraageranya okutuufu
okw'obwenkanya. Okugeza ng'omukozi wa tenti Wema siyinza butakiraba nti banyagiddwa okuwaayo tenti namba n'omuntu mwasobola okubeera ate nga nze nfunye kyakwambala bwambazi mu bigere. Olw'okuba tewaliwo nkola ya mutindo okwesigamyako okuwanyisiganya ebyamaguzi, kyaba nga kizibu nnyo okusisinkana abantu ababiri nga buli omu yeetaagira ddala ekyo omulala ky'alina okusobola okukkiriziganya. Olw'ekizibu kino eky'okusisinkana abantu ababiri abeetaaga ebintu byennyini buli omu kye yeetaaga ng'ate mu kiseera ekyo kyekimu, kyafuula enkola eno enzibu era etakola bulungi nnyo yadde. Kino si ekyali ekizibu kyokka. Olaba ssente zaffe si nkola ya kuwanyisiganya byamaguzi kyokka, naye era tterekero lya muwendo buyite obugagga. Era nga tebannakolawo ssente, abantu abamu baali bayinza n'okutereka bugagga bwabwe. Lowoozaako ku mulimi alima ennyaanya n'omusajja omukozi wa weema. Ono akola weema abeera asobola okukola weema ezijjuza ekyalo kyonna eri omuntu yenna eyeetaaga weema ey'okuwummuliramu okwetooloola omwaka gwonna, era asobola okuba ng'atunda buli kiseera. Naye omulimi atunda ennyaanya abeera asobola kutunda mu biseera byokka ng'ennyaanya zitandise okwengera. Ate na kino kubanga ennyaanya ky'ekintu ekyonooneka amangu, aba atasobola kuzitereka bbanga ddene. Newankubadde ayinza okuba ng'ateekamu amaanyi ge gamu ng'omutunzi wa weema, ow'ennyaanya tasobola kuba nga ayingiza buli kaseera okwetooloola omwaka. Ekizibu ekirala ekiri mu kuba nga olina ekintu ekyetaagibwa abantu abatono ddala. Mu nnaku zino bw'oba nga onootandika bizinensi, osooka n'oweebwa amagezi okunoonya abantu abeetaaga ky'ogenda okutunda. Nga ssente tezinnajja, amagezi ago gaaba gakuleka nga tolina ky'olina mu nkola eri ey'okuwanyisiganya ky'olina. Era abantu abali basinga okuba ku katale be baba balina ebintu ebyetaagibwa abantu abangi, okugeza ng'ebyokulwanyisa, amaliba g'ensolo n'omunnyo. Naye abantu bwe bakimanya nti bino buli omu bino abyetaaga, ne batandika okubyegulira mu bungi mu kaseera ako newankubadde nga baali tebabyetaaga basobole okubibuza. Awo ebyamaguzi nga byo ne bifuuka nga ze ssente. Abantu bawanyisiganyanga ebyamaguzi n'obuweereza nga bakozesa ebintu ebyo ebyetaagibwa era ebimanyiddwa buli omu nga omunnyo n'ebyokulwanyisa, era ne bakozesa ebyo nga omusingi gw'okusuubula ekirala kyonna okuva eri omuntu omulala, okuva ku munnyo ne ku byokulwanyisa okudda ku buntuntu obutono nga amasonko, ng'amakovu n'ebirala. Olulyo lw'omuntu lwali lufunye engeri ekirawo bulungi ey'okusuubulaganya, nga mu kifo ky'okuwanyisiganya ebyamaguzi n'obuweereza bw'oyinza okuba nga teweetaaga mu kaseera ako, wali osobola okuwanyisaamu ebyamaguzi byo n'obuweereza eri ebintu ebiri awo okukola nga mw'oteresa omuwendo gwo, nga enkola ya nkubanja. Nga oluvannyuma lwa kino osobola okubikozesa okufuna ebyamaguzi oba obuweereza okuva eri omuntu omulala yenna. Ekirowoozo kino kyali kisufu, era kisufu nnyo nti kubanga ensi yonna mpola mpola yagenda esesetuka n'eva ku nkola eya barter trade, kuyita okuwanyisiganya ebyamaguzi n'ebyamaguzi, nedda okusuubulaganya okw'okukozesa ssente. Naye wali wakyaliwo ekizibu kimu ekinene n'enkola ey'obusuubuzi eno. Olaba, ssente okuba nga zirina omuwendo ziteekwa okuba nga za bbula, nga omuntu yenna ateekwa okubaako ne kyafiirwa okusobola okuzifuna, kubanga ekintu kyonna gye kikoma okuba nga kiri awo kyajjenjeero nga buli omu asobola okukifuna, gye kikoma okulabibwa nga ekirina omuwendo omutono, nga lino y'etteeka ly'omusingi gw'ebyenfuna. Kubanga singa buli muntu ekintu asobola okukyefunira n'abeera nakyo, tekiyinza kuba kya muwendo mungi. N'olwekyo ebintu nga omusenyu, amasonko g'osobola okulonda obulunzi okuva ku mwalo gwonna, ate nga tekiyinza kuba minzaani nnungi era nga ekipimo ky'omuwendo. Era ekyava mu kino nga mu mwaka awo ogwa 770 nga Kristo tannazaalibwa, ekinusu eky'ekyuma ekyasookera ddala kyakolebwa mu ggwanga erya China, era Abachina bayiyawo ebinusu eby'okutwalibwa nga ssente. Baabikola nga byetooloovu
ne mu sayizi esobola okujja bulungi mu nsawo z'okungoye zaabwe wamu n'okusobola okukwatibwa nga mu ngalo zaabwe. Ebinusu bino babiweesanga mu kyuma ekya bronze kiyite ekikomo. Ku mutendera guno tuyinza okugamba nti kale ssente zaali zifuuse ekintu ekirina omuwendo nga kyo, kuba wali toyinza kumala gagenda katugeze ku mwalo gw'ennyanja n'olonda ekyuma ekya bronze kiyite ekikomo. Yali talabikalabika ate nga yali wa muwendo. Mu kiseera kino ssente zaali tezinnafuuka kipatiike oba ndowooza, kubanga omuwendo gw'ekinusu kyonna gwali gulambikiddwa omuwendo gw'ekyuma mu kyali kikoleddwa. Singa walinanga ekinusu ekikoleddwa mu gulaamu emu ey'ekyuma ekya zaabu, era omuwendo gwakyo gwe gwali omuwendo gwa gulaamu emu eya zaabu, era nga naawe kennyini osobola okukyepimira n'olaba nti ddala kizitowa gulaamu emu eya zaabu. Naye nno bakabaka n'abafuzi bavumbula bunnambiro amaanyi ssente g'erina. Bakitegeera nti gy'okoma okubeera n'ebyuma bino ebitono mu bungi, gy'okoma okuba n'amaanyi n'obuyinza okufuga abalala. N'olwekyo mu mwaka gwa 600 nga Yesu tannazaalibwa, Tamuluusu owa Alitiisi kabaka wa Lydia yatondawo ensimbi entongole eyasookera ddala okusaanuusibwa obufuzi. Yakola ebinusu ng'agasse wamu zaabu ne ffeeza n'ateekako ebifaananyi okukola nga emiwendo. Era kati wano abantu kyabanguyira okumanya omuwendo gw'ekinusu kye baabanga bakutte okusinziira ku kifaananyi ekiriko. Naye bakabaka b'ensi baali beetaaga okufuna ssente endala buli kaseera, ate nga n'ebyuma eby'omuwendo byali bya buseere okubifuna. Okusobola okufulumyawo ssente eziwerako, bagenda beeyongera okutonya ebinusu bino, teekako okutabula awamu ebyuma eby'ebbeeyi wamu n'ebyuma ebya layisi ko okufuna. Era nga wakayita akaseera katono, ebinusu kumpi byonna ebyali bitambula mu bantu byali bya muwendo gwa wansi okugeraageranya n'ebifaananyi ebyaliko, oba kye bagamba nti ddala gwe muwendo gwabyo. N'olwekyo wano ssente nga ekintu ekipatiike obupatiisi ne kizaalibwa, era nga wano omuwendo gw'ekinusu gwali tegukyalambikiddwa muwendo gwa kyuma mwe kyaweesebwa, naye omuwendo gw'ekinusu ne gufuuka nga gwegwa abafuzi ne zibbanka kye bagamba nti gwe gwali omuwendo gw'ekinusu ekyo. N'olwekyo ekinusu ekya pawundi emu eya Bungereza ne kiba nga kikiikira pawundi emu eya ffeeza. Naye nno ebyokusobulagana okusala ensalo z'amawanga bwe kwafuuka okw'ensonga, abantu bakiraba nti ebinusu by'ebyuma byali bizitowa nnyo okutambula nabyo. Era wano bakabaka b'ensi batandika okuwa abantu satifikeeti za atubanja okuyambako obusuubuzi obw'engendo empanvu. Olw'okuba obupapula buno bwabangako omukono ne sitampu ya kabaka, abantu basobola okubwesiga nga omuwendo gwabwe bwe bagamba guwandiikiddwako, era bakkiriza nti bajja kuba nga basobola ddala okuddamu okufuna omuwendo gwennyini mu binusu. Era nga kino kyali kituufu okumala akaseera, naye busatifiketi buno obwatubanja gye bwagenda bubuna akatale, abantu bagenda ng'obwetaavu bw'okukozesa ebinusu bukenderera ddala, era gye byaggweera nga tukkiriza nti obupapula kaali ka muwendo nga bwe kagamba, newankubadde twali tetukyasobola nate kuwanyisaamu kafunamu zaabu ne ffeeza yennyini. Okuviira ddala ku bakabaka ab'edda okutuuka ku gavumenti eziriwo kati mu nsi ne bbanka ezifuga amawanga ziyite central banks, ssente zasigala nga kintu ekipatiike obupatiisi, nga zikiikirira bukiikirizi nga n'omuwendo gwazo gulambikibwa mugaso bantu gwe baziteekako. Nga n'akapapula akasingayo okubaako omuwendo mu nsi ke kaali akapapula aka $1,000 aka Singapore. Newankubadde tekakyafulumizibwa, naye nga akapapula kano akamu bwe kati kazitowa $3,745, ate era bakyakatwala nga ssente ya gavumenti, era nga bakyakakozesa okugula ebintu eby'omuwendo nga amamotoka n'ebyuma eby'omuwendo nga zaabu. So ng'ate nga ko akapapula mukakubisa mu byuma tekatwala yadde
nusu kikumi okukafulumya nga naye n'ekipaatike kiriwo ekya ssente z'empapula kiri nti bagamba nti kano akapapula nti kazitowa omuwendo gwa grams 120 eza zaabu era nga ekigambo fiat kyetukozesa okunnyonnyola ekipaatike kya ssente z'omulembe guno era nga kino kigambo eky'Olulatini ekikyusibwa nti kakikolebwe era kino kiba kiragiro kya gavumenti okulambika omuwendo gw'akapapula konna era nekawaliriza ku bantu okukakkirizanga enkola ey'okusasula eri mu mateeka. Ekipaatike kya ssente ky'ekintu kituteetera kulowoozaako naye okufaananako bakabaka ab'ebiro ebyayita ne gavumenti z'ebiro bino zitegeera amaanyi ga ssente g'erina era nga bwe kize kiba bazeetaaga mu bungi ddala kubanga bakimanyi nti gy'okoma okuba n'omudidi gw'ebipapula bino ge maanyi g'okoma okuba nago naye kati bakola ki? Kale kibakola kwe kutondawo obupapula ebirala okuvaawo mu mpewo okugeza singa gavumenti ya Amerika yeetaaga obukadde bwa $340 okusobola okugulayo katugambe ennyonyi endala ennwanyi basobola busobozi kukubisa ssente ne basobola okutuukiriza ekyo naye waliwo ekizibu kimu na kino nga kye kiyitibwa inflation okuyitirira kwa ssente ezitambula mu bantu kubanga ekiri ku ssente ziteekwa okuba nga nkola ya kuwanyisiganya byamaguzi na buweereza okusobola okuba nga zitwalibwa nga ekyomuwendo n'olwekyo obungi bwa ssente ezitambula mu bantu yandibadde ndabirwamu ey'obungi bw'ebyamaguzi n'obuweereza ebifulumizibwa kubanga senga bakubisa ssente nnyingi so ng'ebintu ebikolebwa tebyeyongeddeeko bungi nga tewali kirala kikyuse emiwendo gy'ebyamaguzi bino giba girina okwambuka so nga n'omuwendo gwa ssente nga zo guba gulina okugwa eno ensonga lwaki bannabyanfuna bangi beeraliikirira eri ssente bwe basigamiza obugagga bw'ensi yonna ng'eno si ndala naye y'eddoola ya Amerika mu mwaka gwa 2020 gwali mwaka muzibu nnyo eri ensi yonna mu kugumuguumukira ekirwadde emirimu egisinga gyaggalwawo nga n'ebyamaguzi ebiyingira ku katale byakendezebwa ddala n'ensi eringa nga eyeesibamu akaseera olw'okuba tewaaliwo ssente zitambula kusobola kukuuma bintu nga bitambula gavumenti zaatandika okukubisa ssente mu bungi obwatebubangawo okuyadde emabega wonna era kati kumpi ebitundu ebisukka mu 5 ku buli 100 by'obupapula bwa ssente obuli mu nsi bwakubibwa waggulu w'amwaka gwa 2020 olw'okuba kino ekyabeerawo kyekyaviirako emiwendo gy'ebyamaguzi okupaaluuka paka kumpi ne leero okugeza nga sabbuuni n'amafuta nga n'ebimu kumpi byakubisaamu emirundi ebiri okuva bwe byali emabega mu mwaka gwa 2019 kungulu kiyinza okulabika nga ekintu ekirungi gavumenti nga eya Amerika kye yakola okukubisa ssente n'eziwa bannansi baayo nga okuddaabulula emirimu gyabwe n'eri abo abali tebakola naye ekyamazima kino kiba kiso ekisala enjuyi ebbiri weewaawo kino kiyamba abo ababa bali ennyo mu bwetaavu ate nga ekyo kiba kintu kirungi naye kati twatuuka mu kiseera olw'okuba ssente zaayitirira obungi ate nga ebyenfuna byasoonooka bangi tebakyasobola kufuna mirimu emituufu mu kiseera ekituufu ekisobola okuyimirizaawo ensaasaanya y'obwetaavu bwabwe n'olumu si kubanga nti tebayagala bwagazi naye lwakuba mibi wakiri okubeererawo okugeza mu ggwanga eri Amerika nga wayita omuweereza w'omu woteeri oba mu bbaala amateeka galagira n'omusaala ogusembayo okuba ogwa wansi mukama we gw'abalina okumusasula era ng'abamu basasula $2 oba 3 buli ssaawa naye olw'amateeka n'ebiragiro ebyateekebwawo zi gavumenti bakasitoma bakendeerera ddala era bakasitoma batono kitegeeza yingiza ya ssente ntono mu mbeera bw'eti abakozesa bwe baba nga tebakyasobola kukola ssente zimala kusasula omusaala gw'abakozi baba balina kuba buvi mu bizinesi so nga era bwe ba bizinesi yo terina bakozi kugiddukanya kuba kuggalawo naye nga n'ekirala kiki ekikukozesa senga oba nga mu butakola bwo nga bwekyali mu nsi ezaakula nga osasula ssente nnyingiko ate awo lwaki oba onoonya omulimu nti okole olaba
ga banka ya America Federal Reserve erina obuyinza okukubisa ssente. Guno gulinga omukisa gwa gavumenti nti esobola okwetonderawo omuwendo gwa ssente gwonna gweyagala nga terina kyegwesigamizaako. Omusimbi guno gwonna neeguyibwa mu byenfuna nga abantu tebakirowoozezaako nannyo. Okugeza mu mwaka gwa 2020 nga tannatuuka, kigambibwa nti ebbanja lya gavumenti ya Amerika lyali obuse bwa $29. Naye amabanja g'ensi gajjawo gatya. Ekyamazima zi gavumenti tebalina nnyo kibaziwola, naye amabanja gajjawo mu ngeri ya buwandiike bw'emiwendo obipapula. Mu byafaayo mu bitabo byayo nti gavumenti yakusasula omuwendo guno naguno nga ekugatiddeko n'amagoba. Okugeza nga kati okugula omugabo mu Bank of Uganda buli mugabo kigwa $10,000 era nga guba bakuzalira amagoba kumpi ebitundu nga 1.23 mu myaka 10 nga oba wakufuna nusu $10,000 mu 2003 mu investment yo ey'emyaka 10 emiramba. So nga kino kiri wansi nnyo bw'ogeraageranya n'engeri ssente gye zinaabuukamu nga zinaabuuka kumpi ebitundu 2 buli mwaka oguyita. N'olwekyo olowooza okusigira mu bipapula bya ssente z'ensi yo, so nga ate yo yennyini yerina obuyinza okwetonderawo ssente z'okukozesa kumpi buli lunaku oluyita, obeera ofiirwa amaanyi ku biki by'osobola okugula okuyita mu myaka 10 ate na buli lukya. Newankubadde kiri bwe kityo, abantu amabanka okwetoola ensi gagula emigabo gino. Gavumenti ne zeeyagalira mu kukozesa ssente ezo zonna nga bwe zaagala, naye n'ekiseera bwe kituuka zi gavumenti okusasula ensimbi zonna ze bali bafuna zonna zaasasanyizibwa, era kye bakola kwongera kugula migabo mirala okuva mu bitongole ebinene ebirina obuyinza ku ssente. Olwo bali ne babasasulamu ssente empya ze bakubisizza obuvi awo mu mpewo. Okugeza nga banka ya Federal Reserve okuva mu mwaka gwa 2020 yakaddamu okweguza emigabo egibalirirwa okusukka mu kase akalamba ka $, ate era ekyagenda mu maaso. N'olwekyo gavumenti bweyongera okuyiwa ssente empya ennyingi mu byenfuna, wano zo banka ziba ku mugano kuba ziba n'obusobozi okwongera okuwa abantu amabanja ziyite loan. Endala ne zeeyongera zo okwekolera amagoba n'okuyamba okukuza ebyenfuna, lwakuba kino kyongera obungi bw'omugatte gwa ssente zonna ezitambula mu bantu, kiyite inflation, ne kiviirako omuwendo gwa buli nnusu okugwa. Naye kino kyakuba nga buli lukya zi gavumenti zikubisa ssente empya kigenda kutuuka wa? Kuba buli ssente empya ekubisibwa erina omuwendo gw'ennyaga ku ezo ezibaddewo. Y'ensonga kati lwaki tulaba nga ennusu eya$50 yavaawo kuba yali tekyalina kyegula katale. Omuwendo gwa ssente zo ze watereka oguli ku akawunti ey'omu banka tegugenda gw'okukyuka, naye olw'okuba ssente empya gavumenti zekubisa, ssente zo ze watereka mu banka ziba tezikyalina muwendo gwe gumu nga bwe waziteerayo. Okugeza nga emyaka si mingi nnyo emabega nga miliyoni nga 12 zijja emmotoka mu pondi, kiyite ekibanda ky'emmotoka, naye kati olina kuba n'ekitono obukadde 20 n'okweyongerayo. Ago ng'emakulu gakibayita okunaguka kwa ssente. N'olwekyo bw'osalawo okutereka omuwendo gwo mu bipapula bya zi gavumenti buli lukya oba ofiirwa omuwendo, ojja kuba ng'osobola okutunuulira balansi y'akawunti yo mu banka nga tekyuse, so nga buli lukya okuyita oluyita obusobozi bw'okugula buba bukendeera. Era okuba nti ssente si kintu kirala kyonna, naye ekipatiike kye batuteekako obuteesi kya ddala kye tulina ffenna okusinkana, kuba awo ekkubo eridda eri emirembe mu byenfuna bwe libeera liyinza okulabika obulungi. Mazima mu byonna atuzannya kazannyo era akazannyo akajja kutuuka awedde. Oyinza okukakasiza nti kye tulina mu nsi si ssente, waliwo kye bayita obwavu. Nga mu nnyinnyonnyola ya kino kitegeeza omuntu okuba nga tasobola kwetuusaako ebyetaago ebitandikirwako nga
muno mulimu emmere ey'okulya, ennyumba w'okusula, ebyokwambala, mpozi n'obujjanjabi ng'alwadde. Kino kye bayita okubeera omwavu. Naye kambuuzeemu, singa bukyenkya gavumenti ne zikubisa obupapula bw'emitwalo 55 buli munnayuganda ne bamugabira ate mu bungi, obwavu bunaaba buweddewo. Buli omu kati anaaba alina emmere, ennyumba, okwambala n'obujjanjabi. Ekyamazima nedda, kubanga tewali ayinza kwetundako kya muwendo kyalina afunemu ebipapula already naye byalina. Kino ba Museveni bakimanyi bulungi nti bali mu kutukyanga bukyanzi. N'olwekyo twatuuka mulembe nga ssente si kukola nnyo wabula ssente buyinza. Alina obuyinza yaba ne ssente. Eno y'ensonga lwaki gavumenti tezeetaaga kukola. Nga ekiwa ebipapula bino amaanyi kiri nti bikuumibwa mmundu. Bafuba okubikuumira mu mikono gy'abantu abatono ennyo, so nga bafuba okulaba ng'abangi babeera nga babinoonya bunoonya. Lino ly'eddembe gavumenti ze lirina nti basobola okusalawo okugaggawaza bwe baagadde mu ddakiika budakiika nga bamuwa buwi ebipapula bino. N'olwekyo enkola nga bonna bagaggawale, buno bwonna buzannyo. Singa byaliyo gavumenti zandisoose kwegaggawaza nezimba nga tezikyetaaga na kusolooza misolo mu bantu. Gwe ate owaaye kiki batalina mu kutegeera nti ssente zo nga zo tezirina muwendo, nga zo naye nga zisikira busikizi omuwendo bwe tuziwa, kiba kijja kuziyiza okutereka obugagga bw'omu ssente. Naye nga waakiri okozesa ssente ezo n'ozitereka mu by'obugagga ebirina omuwendo gusukka ku ssente nga bwe zinaabuuka, y'engeri yokka okuwangula akazannyo k'ebyenfuna. Naye ekyamazima si kuwangula, naye kiringa mu kwewala kufiirizibwa ddala nga abatandika era abafuga akazannyo ka ssente kye babala. Akagiri abakubisa ssente gye batatunda naye buli lukya bafulumya. N'olwekyo omuwendo gwa siringi eri mu nsawo yo gukendeera. Bw'oba nga watereka omutwalo emabegako nga gukyagula kiro y'ennyama, kati tegukyasobola kugigula. Naye tulaba nga omuwendo gw'ebyobugagga okwetoola ensi yonna gulinnya, okugeza nga ettaka, ensimbe n'ebirala. Tulabye ekifaananyi ekyawamu, naye kati katuddeko wano ewaffe Uganda. Tulabe batutetenkanya batya mu linnya lya ssente. Nga wano ewaka tutetenkanyizibwa ebitongole ebikulu bibiri, ng'ekisooka ye bbanka eyitibwa Bank of Uganda, n'ekyokubiri ye gavumenti ya Uganda. Katusookere ku eno Bank of Uganda. Ekisookera ddala kino kitongole kya bwannannyini ekiriwo okutukolamu amagoba n'okutukuumira ddala n'okutukamulira ddala. Si bbanka yaffe, eriko bannyini baayo ab'ekyama. Eri wansi wa gavumenti wabula yeri waggulu wa gavumenti era nga yeefuga gavumenti. Y'ensonga lwaki ebyayo eragira bulagizi nga butera okuwulira ekiragiro kya Bank of Uganda, nga eno yerina obuyinza okukubisa ssente ezifuga mu ggwanga lino. Yo nga yo Bank of Uganda terina bugagga bwonna wabula ebipapula n'ebinamba mu kompyuta zaayo, so nga gavumenti yo nga yo yerina ebyobugagga nga etandikira kufa abantu ffe kya bugagga kyayo ekisooka n'ebirala nga ettaka n'ennyanja. N'olwekyo yo nga Bank of Uganda yeetonderawo emiwendo mu kompyuta ne ku bipapula n'egula ku gavumenti ebyobugagga byerina ebiseera ebisinga mu linnya lya twewoze. N'olwekyo gavumenti ky'ekitongole kye bateekawo okusaasaanya ebipapula bya Bank of Uganda ku mbeera ey'obukwakkulizo nti za kusasulwa nga kuliko n'amagoba. Naye gavumenti nga zo zeewolera ku nkola ki? Obutafaanako nga ffe bwe twewola, ne weewola akakadde ne bagamba nti oli wakuzzaayo akakadde kamu $20, nga $20 ge magoba. Ebya gavumenti byawukanamuuko olw'okuba ng'abawola zi gavumenti era be bannyini zi gavumenti baba balinga abali mu kazannyo kaabwe, era nga lino ly'eddembe gavumenti lye zirina kuba nti zisobola okwewola paka. Kiri nti zo zirina kusasula interest yokka oba gayita amagoba gokka. Ekyokulabirako, singa mu gavumenti yeewola obuwumbi 100 okuva mu Bank of Uganda ku magoba ga $400
ku buli 100 buli mwaka gavumenti eba erina okusasula ssente ezo zonna. Gavumenti eba erina okusasanya ssente ezo zonna, naye olumala abantu bakamulemu obuwumbi 4 okuyita mu misolo zidde mu Bank of Uganda buli mwaka. Kubanga senga ebanga erina okuzzaayo ssente zonna ziyeewola, ekintu kyonna kiba kigenda kuyiika, kuba ssente zonna eba erina okuzikamulamu mu bantu, nga n'amagoba tebana wa kugajja kubanga terina buyinza nga yo kwetonderawo ssente. So nga ne bannyini Bank of Uganda kibasinga okwetaaga si by'ebipapula, naye bwe buyinza ne pulani zaabwe okuba nga zigenda mu maaso. Newankubadde obuwumbi 4 ku buwumbi 10 buyinza okulabika ng'obutono, naye mu myaka 25 obuwumbi 10 bwonna buba buzzeeyo kumpi. Olw'okuba gavumenti bakiteekawo nga ekitongole ekiriwo okusaasaanya obusaasaanya ssente, buli lwe kimala okusaasaanya ne ziggwawo nga kiddayo eri nga kitega engalo eri Bank of Uganda. Tuwole neera tujja kusasula n'amagoba. Bwe lityo ebbanja lya gavumenti bwe ligenda likula, gye bakoma okwongera okuyiwa ebipapula ebipya mu byenfuna, n'amagoba ge balina okuzzaayo gaba gagejja. Gavumenti kwe kwongera okulinnyisa emisolo ku lw'okusobola okutukamulamu ssente eziwera zidde ewa bakama baayo, neera esobole okwongera okwewola nate. Nga n'ekirungi kyerina kiri nti abaddu baayo abalina okuwa emisolo bakyaliwo, tebannafa yadde okusenguka. Naye oyinza okwebuuza nti twayingizibwa tutya okuba nga ffenna katufugibwa bipapula bya Bank of Uganda? Bangi ndowooza tuyinza okukkiriza nti bajjajjaffe obulamu bwabwe bwali tebufugibwa nnyo ssente nga bwe kiri ensangi zino. Ssente bazeetaaganga ku lwa kugula bintu bitono nnyo nga omunnyo n'ebintu ebiva mu makolero, naye si kubabeezaawo nga bwe kiri ensangi zino. Okulya n'okwebaka erina kuba ssente. Kino kyakolebwa okuyita mu bukodyo obuwerako obwaleetebwa. Akakodyo akasooka gwe musolo gw'omutwe. Abakuzeeko tuyinza okuba nga tujjukira bulungi ensasagge ezaabeerangawo mu kuwenja abatalina tikiti ya musolo. Baagenda ne batukakatikako omusolo guno nga buli ngeri olina kuguweera mu nsimbi ya gavumenti. Si nsonga oba ng'omwami ab'omu maka abo obalabirira bulungi tebasula njala, gavumenti tebigikwatako kuba ng'omuddu waayo tennakufunamu. Mu mbeera nga tolina ngeri ndala yonna okuggyako okupakasiza omuntu n'akusasula mu bipapula bya gavumenti oba okuyingirira ebyobusuubuzi n'obaako ne kiweetundako n'ofuna agapapula ga gavumenti, kuba kyo kyekkyokka kye beetaaga, si kubatemera nkota ya ttooke. Enkola ey'okubiri, gavumenti nga zo ekyamazima nkola za Bwakabaka. Mu mbeera nga eyo, Museveni ye kabaka wa Uganda, newankubadde naye alina bakama be abawaggulu bakolera. Engeri ssente gye yatuuka nga yeefuga obusuubuzi, okugula n'okutunda, era nga bakolera gavumenti mwe basasulirwa bazze nga beegombebwa okulaba nti balina enkizo y'amaanyi okufuna eby'obugagga ebyayanirwa okufunibwa abangi. Suubira paka ne leero oli aweebwa buweebwa ebipapula n'ajja n'agula ebyalo. Bwetyo ssente yafuuka nga bwe buyinza eri obugagga. Kati alina ebipapula ye mugagga, si nsonga abifuna atya. Engeri ey'okusatu kwali okuyigirizibwa okw'omu masomero. Ng'abatetenkanya ensi okuyita mu zi gavumenti, kino bakireeta nga nkola eri smart okutendekamu ab'okubakolera, nga bano bonna empeera yaabwe eba mu bipapula bya gavumenti. Bwe kityo ne kiba nga kyakwatayo nti okufuna omulimu osobole okufuna ssente olina okuba ng'osomye. Enkola ey'okusatu, ebintu ebimu nga olina kuba na ssente okubifuna. Ensi egenze ekyusibwakyusibwa nga ebintu byeyongedde okweyongera nga byo okubifuna kufugibwa kuba na ssente, nga ssente lw'olulimi olutegeerwa, nga kasita ng'oba ne ssente. Okugeza nga okugula ebidduka, okusoma kwennyini, n'ekirala kwe kulwanyisa obwannannyini n'okwongeza enkola ey'okupangisa okuviira ddala ku mizigo egy'okusulamu n'okukoleramu bizinensi ng'amaduuka. Bwe tutyo kumpi ensi n'eba nga yonna esobodde okwonoonebwa, nga ekiri mu bwongo bw'abasinga kiri kimu ssente. Oba nzifunye ntya,
gwe kasita oba zifunye otya gwe kasita oba ne ssente. Batono nnyo abayinza n'okufumitiriza nti ebya ssente mutego. Sitaani gwagenda okweyambisa okumegga kumpi ensi yonna n'okugizikiriza nga ekiseera kituuse. Naye kino kye kiba ekirala kiri ku ssente. Ssente nga omusingi gw'obutali bwenkanya. Senga ssente kyali kigera eky'obwenkanya eky'okukola tezandibadde mbi, naye ekizibu kye kino. Ssente oli gyakoleredde oba zatakoleredde zonna zirina obuyinza bwe bumu mu kugula. Kino kitegeeza ki? Senga okola okuva ku makya paka kawungeezi ne bakusasula omutwalo, n'oli agulonze obulonzi mu kkubo ng'atambula, mwembi bwe mugenda ku dduuka bye mugula bye bimu. N'ekirala, ssente obutabaako na bwannannyini. Kino kitegeeza ki? Nti omuntu akulaba n'emitwalo 5 n'ajja n'akkuba eŋŋoomi n'ogweri n'azikuggyako, ziba zifuuse zize. N'olwekyo si buli alina ssente nti yazikolerera oba nti alina kye yatunda. Ssente yayiyizibwa okusobola kuvujjirira bubbi, bunyazi na bukenuzi. Ensonga lwaki gavumenti etakola yadde ekikwanso ebeera n'obuwumbi, ate nga n'okukola tebeetaaga kukola kubanga bo bakutonda ba ssente. Naye ka twetegeezeeko kye bagamba amakulu ki agali mu ssente okuba nga ziyitibwa legal tender. Bassebo ne bannyabo ebipapula bino gavumenti ebirinako obuyinza obwenkomeredde. Bank of Uganda bw'egamba nti kano ka mitwalo 5 tetulina buyinza kuwakanya muwendo gwako, nti naye nga kaseewuufu n'okusengako ak'omutwalo, nga n'okukubisibwa mu byuma babusasanyaako kye kimu, zisiringi za Uganda nga 6. N'olwekyo omuwendo gw'akapapula k'emitwalo 5 ziri nusu 6, tekiwera yadde 10, naye nga okapakasiza ne wiiki okukafuna. Ekigambo legal tender kitegeeza kiragiro kya gavumenti eky'ebyensasula. Okugeza senga olagana n'omuntu akusasula emitwalo 5 mu mulimu gwo oba ky'otunda, omuntu n'akwata kupapula akaliko emitwalo 5 n'akakuwa, gavumenti weeri okukakkiriza nti omuntu akusasudde omuwendo gwa ssente wagambye, bw'oba ng'oli munda wa nsalo za ggwanga eryo. N'olwekyo yo nga byonna ebipapula gavumenti bye yafulumiza ze ssente, ebirala byonna ebitavudde mu mikono gyayo, ebyo bye bikyupuli, newankubadde nga byonna bipapula ebikubisibwa obukubisibwa. Ekyamazima wano ze tuyita ssente bw'ogenda mu Amerika tebabimanyi era tebayinza kubikkiriza nga ssente. N'olwekyo ssente buyinza bwa Bank of Uganda. Bakadde baffe bayinza okukibaako n'obujulizi nti gavumenti bwe zikyuka zimanyi n'okukyusa ssente, ne balagira nti ezo tezikyakola. Ekyamazima ssente kazannyo. Katulabe naye ate zo banka eza wansi zirina kifo ki mu kazannyo ka ssente? Nga banka enkulu terina budde kukolagana naffe bantu ba wansi okulondoola ensawo zaffe mu biseera bino, newankubadde ekiseera kijja kutuuka bazimbye tekinologiya nga banka enkulu zisobola okwemalirira mu kino. Bank of Uganda mu kufuga amabanja bw'ekubisa ebipapula byayo nayo ebiwola banka zino endala, nazo ne ziba n'obuyinza okuwola abantu abawansi n'amakampuni eri ku lw'okuwaayo omusingo, nga kino kye kiwa ebipapula bino omuwendo kubanga bifulumizibwa ku musingi gwa bbanja eririko omusingo, nga bw'olemererwa okuzzaayo agapapula gaabwe n'amagoba, ekintu kyo ekirina omuwendo ogwa ddala oba ogenda kukifiirwa nga kw'otadde n'okusibibwa mu kkomera. Okuyita mu kuwola banka ziba n'obuyinza okwetonderawo emiwendo nga naye zifugibwa ebitabo bya banka enkulu. Nga bwe tulaba ba agenti ba mobile money nti asobola okuteerako omuwendo gwonna naye afugibwa muwendo gw'alina okusinziira ku balansi we alondoolebwa kompyuta ya kampuni. So nga ne bakasitoma ssente ziba baterese mu banka, mu mateeka ziba zifuuse ssente za banka, n'olwekyo eba n'eddembe okuzityangisa nga bw'eyagala yo nesobola okwekoleramu amagoba, era ng'omuntu bw'atuuka okugyayo ssente ze aweebwa ezo zonna eziriwaawo. Nga naye ekyamazima kiri nti ssente z'abakasitoma zonna ze baba batereka mu banka ziba tezizirina, nga era ekintu kinaayiika be bakasitoma bonna okukeera olumu
lunaku olumu buli omu n'asaba okugyayo ssente ze, nga kino kye kiwaliriza ne bbanka okupalapalanya baddukire mu nkola eza ssente z'empewo ziyite digital money, nga bakuwamu binamba bunamba ku kaadi oba ku ssimu newankubadde nga gwewateekayo ssente za mpeke, so nga luno lwe lugendo olutwolekeza okunyagibwa okusembayo ffenna nga ensi bwe balituuka ebinamba byonna ne babisangula mu kompyuta ne tusigala awo mu bbanga. Naye oyinza okweba nga wali weebuuzizaako lwaki bbanka zitunda ebintu by'abantu bye baateekayo ng'omusingo. Kino kikulu nnyo okwetegereza eri ffe ffenna abakkiriza mu kwewola. Ekikulu kya byonna, bbanka ngazo mu mateeka bitongole bya busuubuzi ebiriwo okugula n'okutunda okwekolera amagoba, lwakuba byo bitunda ssente na kugula ssente, si byakwekooya. Ekyokulabirako, singa mba nina ennyumba yange ge bayirwamu ng'obukadde 2 naye nga saagala kugitunda naye nga neetaaga obukadde nga 5, bwe ntyo ne ŋŋenda mu bbanka ne nfuna looni ya ssente obukadde 5 nga nina okuzzaayo obukadde 6, kale ng'akakadde akamu ge magoba ga bbanka, n'ensingayo ennyumba yange nga gwe musingo. Ebyo mbu simanyi guno busingo olwo lulimi lwa kusikiriza bantu. Kino kye kibeerawo mu bitabo bya bbanka, bawandiika nti baguze ennyumba ey'obukadde 5. Bw'omalayo ebbanja lyonna nga balyoka bawandiika ku luuyi olulala tibazzeemu ennyumba eyo ne bagitunda obukadde 6. Awo bwe babalansinga ebitabo ne baba nga 6 ne batoolako 5 neebanga ennyumba eyo ebakoledde akakadde kaabwe kamu ng'amagoba. Ensonga lwaki bw'olemererwa tewaba na kuteesa, ennyumba yo efuukirawo banka property. Bw'etyo bbanka ng'erina obuyinza okugitunda yo eggyeyo ssente zaayo n'amagoba. Yenjogera ya bbanka tekola loosi. N'olwekyo bbanka tezirina njawulo nnyo ne ba-money lenders mpozi lwakuba zo zirina layisensi okubba mu butongole, n'olwekyo zinyagira mu mateeka. Nga n'obukakafu nti ekintu ky'osinzeeyo kiba kifuuse kya bbanka, bwe liba ttaka, ekyapa oba olina okukyeggyako lukibakwasa. Bw'eba mmotoka oba pikipiki, kaadi oba wagibakwasa. Odda mu kuvevenga nti ettaka lyange, bakubuuza ekyapa kyalyo okirina, nti nedde, ate bbanka yeekirina. N'olwekyo buli lwe tulowooza oba nti oba oli awo bbanka ziyinza okutuyamba okufuna obugagga bwe tutalina, tujjukire nnyo statement gye batatera kwerabira mu bulango bwabwe. Enkola n'obukwakkulizo bugobererwa. Oyinza okwebuuza nti naye obuwumbi n'obuwumbi bwe batondawo bonna babukubisa mu bipapula n'ebinusu? Ekyamazima omuwendo ogusinga obunene ne tuwulira nti gavumenti yeewoze ssente bwe ziti gusigala busigazi mu binamba mu kompyuta za bbanka ne mu bitabo bya gavumenti, nga bakubisaako ntono nnyo nga ebitundu, tugambe NSS yakola ebitundu 2 ku buli 100 okusobola okuyambako zi bbanka okutuukiriza obweyamo bwazo eri bakasitoma baazo okusigala nga beesiga sisitimu ya bbanka. Otuuke okwagala okugyayo akasenteko mu mpeke nga weekali, awatali kujuliza nti ojja kukomawo enkya enkeera tulabe, naye nga ensimbi bali mu kuzivuga yiri paka ssente zonna bwe zigenda okuba nga zifuuse binamba mu zi kompyuta, nga ekiyitibwa kashi tekikyaliwo. Tubeere ne bbanka nga naye tezikyalimu na ssente ze zikuuma, kujjako ebinamba mu kompyuta zaayo babe nga batumaze. Kino olwedde mu nsi weekiri, waliwo ze tuyita banka with no cash, nga Bayibuli kye yalagula nga akazannyo akasembayo ak'ebyenfuna, omuntu yenna aleme okugula oba okutunda kujjako. Kino kyakutuukira mu nkola eya ssente z'empewo ziyite zi digito. Bazimba sisitemu ezikolera ku mayengo ga kompyuta, ne kompyuta ez'amaanyi ezirina amagezi n'obusobozi obusinga ku bw'abantu, AI kiyite artificial intelligence, ezigenda okuba nga zeekennenya buli muntu kyakola n'okufuga obusobozi n'okufuga by'asobola okukola, mpozi n'okumusalako okuva ku sisitemu y'okugula n'okutunda okusinziira ku biragiro bye baziwadde mu kiseera kyennyini awatali na kumwebuuzaako. Oyinza okwongera ne weebuuza, twafuuka tutya abaddu ba gavumenti? Lwaki bw'ogaana okuwa omusolo osibibwa? Ffe abagamba nti tuli mu nsi yaffe,
Bassebo ne bannyabo newankubadde Katonda ali atonze ensi eno n'agitukwasa, naye waliwo eyagituwambako ne tufuuka abaddu mu by'omwoyo nga ye Lucifer. Naye nga ogyeko ekyo tuli baddu ba big company ebiyitibwa gavumenti, kiyite we are corporate slaves mu mateeka. Kino kyajja oba kijja kitya? Ffenna bwe tuzaalibwa ng'abaana bazadde baffe batuwa amannya, okugeza nti ono anayitibwa Luswata Patrick. Mu mateeka agafuga empandiika y'olulimi, erinnya ly'omuntu owaddala liwandiikibwa ng'otandisa nnyukuta nnene eziddako ne ziba nnyukuta ntono. Naye gavumenti zikola zitya? Bwe kituuka omwana okufuna ekiyitibwa birth certificate oba certificate y'obuzaale, zikutondamu omuntu omulala atali waddala ayitibwa legal fiction, nga zikyusa ennyukuta z'erinnya lyo byonna ne bazifuula nnyukuta nnene. Eyabadde Luswata Patrick nga wandiikibwa bw'atyo n'afuuka Luswata Patrick nga nnyukuta zonna nnene. Mu mateeka g'empandiika erinnya lya kampuni oba ekitongole liwandiikibwa na nnyukuta nnene zokka. Okugeza bw'olaba ekigambo Omukwano Group of Industries bumanya nti eryo si linnya lya muntu wabula linnya lya kampuni okuwandiisibwa mu mateeka ga gavumenti. N'olwekyo mu lukujjukujju mu Luswata Patrick nga omuntu owaddala, gavumenti eba yatondawo omuntu waayo atali waddala oba ataliyo mu buntu bwe yatuuma Luswata Patrick, era nga ono kiba kintu kya gavumenti kyerinako obwannannyini. Naye olw'okuba ono si muntu waddala, alina okubaako amweyimiririra, era mu kuteekako emikono ku biwandiiko kuyite okusayininga, tuba mu kwekaliga okweyimirira omuntu gwe tuteereddeko omukono mu kutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe. N'olwekyo gavumenti abantu baayo be yeetonderawo biba byamaguzi byayo ebirina okugikolera amagoba mu linnya ly'okuba omusolo. Naye nga ani aba yabasayiningira okubeeyimiririra? Si mulala naye gwe omuntu owaddala. N'olwekyo gw'olina okukyubinkana okusasulira omuntu oli ataliyo gavumenti gwe yakutondamu. Nga kino kinnyonnyola lwaki tuli baddu abatalina kye tulina ng'abantu, kubanga omuddu teteekeddwa kuba nnyo na bwannannyini. Gano ge mazima. Gavumenti zifuba nnyo okulaba nti buli kintu kye tulowooza nti kyaffe mu biwandiiko tekiwandiikibwa mu linnya lyaffe ng'abantu, naye mu linnya ly'oli omuntu ekitongole kya gavumenti gwe yeetonderawo, ow'erinnya eriri mu nnyukuta ennene zokka. Olina endagamuntu, driving permit, kadi ya pikipiki oba ya mmotoka, olina ndagaano ya ploti, kibanja oba kyapa kya ttaka. Ndowooza okkiriza nti bino byonna tebiri mu linnya lyo, wabula mpozi wasayiningako busayininzi. Kale gwagenda mu ssomero n'osoma, naye empapula z'obuyigirize baziwa ani okuviira ddala ku P7? Oli omuntu wa gavumenti, si bwe kiri. Ensonga lwaki ebintu bye tulowooza nti byaffe twesanga nga twetaagibwa okubiweera omusolo, kubanga tulinga bapangisa, tukozesa ebintu by'abandi. Kati olwani nyini bintu byonna? Ebyobugagga mu nsi kumpi byonna biri mu mannya g'abantu gavumenti be zeetonderawo era be zirinako bwannannyini. N'olwekyo ebyobugagga byonna bya gavumenti, so nga obwakabaka bwa Bungereza kumpi bwe bulina obwannannyini ku gavumenti zonna ez'omu nsi, so nga ne Vatican ekitebe ky'obwapaapa kye kirina obwannannyini ku bwakabaka bwa Bungereza, so nga Bible Vatican gyeyita entebe y'ogusota, nga n'ogusota ye Sitaani. Bwatyo Sitaani n'aba nga kumpi yennyini buli kintu ekiri ku nsi kuno mu bukulupya bwe butyo. Oyinza era okwongera ne weebuuza nti ani afuga ssente zonna mu nsi ow'oku ntikko? Banka ki efuga banka zonna? Ne ku ssente bwe kiri, ssente zonna mu nsi za banka z'amawanga enkulu ziyite central banks nga Bank of Uganda. Banka zino zonna kumpi za famire ya Rothschild ey'e Bulaaya, nga ekigambo Rothschild kyava mu Red Shield, nga bano be ba Vatican bankers, bayite abawanisi b'ensimbi ya Vatican, nga ne Vatican erina ekiyitibwa Vatican Bank. N'olwekyo Vatican Bank ye banka ey'oku nsi yonna. Ago ge maanyi obwakabaka bwa Paapa buyite obwakabaka bw'Obukatoliki bwe galina mu nsi eno yonna. Y'ensonga lwaki kati oyinza obuteewuunya nnyo
bwekizuula nti be bali emabega ga buli kimu mu nsi muno lwakuba mu ngeri ey'ekyamenyo. Nga n'ensonga endala enkulu lwaki tulina okusasula emisolo y'eno nti ebyobugagga bye tukozesa byonna bibalibwa nti si byaffe, biriko bannyini byo. So nga ssente zennyini ne ssente zennyini ze tukozesa okuzimba obugagga si ffe twaziyiya naye tukozesa bipapula by'abandi. N'olwekyo kino tuba tulina okukisasulira. Y'ensonga lwaki akazannyo gye kanaakunzikira nga buli kimu bakituwambyeko, kubanga nga abafuga ensi bakkiriza nti buli kimu kyabwe kuba tukozesa ssente zaabwe okubizimba. Ekyo kye kiruubirirwa n'ekinyusi ekyekiyitibwa Great Reset oba New World Order, nga baagala mu mwaka gwa 2030 kibeere nga kituukiridde, nga balina enjogera negamba nti nno you will own nothing and be happy. Tojja kuba tonna bwannannyini ku kintu kyonna naye bw'obeere ng'oli musanyufu. Oyinza era okwongera ne weebuuza nti naye gavumenti zikuŋŋaanya zitya emisolo ku byamaguzi? Tuli mu nsi nga gavumenti zifuba okweraga nga ebitongole ebyekisa ebiriwo ku lw'obulungi bwaffe, naye bwe kituuka ku nsonga y'emisolo wategeerera obukambwe bw'ebitongole bino nakiddala kye biri ti bitongole ebyateekebwawo nga birina bulungi obusobozi okukozesa ekifuba. Kwe kulaba balina ebitongole ebiriko ekigambo authority nga Uganda Revenue Authority, URA, waliwo kye tuyita NEMA, waliwo KCCA n'ebirala. Kino kye kimu ku byawaliza okuggyawo omusolo ogw'omutwe nti baali bateekamu nnyo okuyiga buli muntu ssekinoomu, naye kati banyiga basuubuzi na makolero agafulumya ebintu bye tugula okukozesa mu bulamu bwaffe bwa bulijjo. Olaba buli lw'okeera n'otandikawo ekkolero lyonna gavumenti eba ekwetaaza okuliwandiisa n'eba ng'emanyi buli kimu, okuwa ebbeetu okukola eyitibwa layisensi n'okugerekera ensasula y'emisolo. Tutunuulireko nga kampuni ekola sabbuuni. Oluvannyuma lw'okubalirira bye bataddemu, eyinza okuba nga omuti gwa sabbuuni egufulumya egutaddemu nga ssente 1,300 mu kugula ebyokukozesa ziyitibwa materials, negamba nti senga egusuubuza nusu 1,700 wakiri eba ekozeeko amagoba ga nusu 400, nti awo ab'amaduuka bwe banagutundira ku 2,000 wakiri baba nabo bafunyeeko 300. Baba kyali awo URA wetukkira nti buli muti gwa sabbuuni ogufuluma okuva mu kyuma tugwagalako nusu 100, ate ezaffe tuzagalirawo nga tonnagufulumya kugenda katale. Ye ofulumya emiti emeka omwezi? N'abagamba nti nfulumya emiti nga emitwalo 20. Ne bagamba bwe tukubisaamu emiti emitwalo 20 ne tukubisaamu 1,000, ze ziwandigambye twagala ki? Ze ssente obukadde 200. Okitegedde? Kati ezo obukadde 200 ssente zaffe tuzaagala, zitwagala olyoka ofulumya sabbuuni ono agende katale. Tebiriiyo nti katumale okutunda tulabe, kubanga olwedde tutaddemu ssente nnyingi n'okusasula abakozi byo URA tebimanyi. N'olwekyo kampuni bweba nga terina ssente ezo eba erina kwewola okuva mu zibbanka esasule URA efune busitampu ebuteeke ku byamaguzi biryoke bigende katale, kubanga singa URA esanga ebyamaguzi katale ebitaliko sitampu yaabwe baba babikwata ne kampuni newawaabirwa mu kkooti z'ebyamateeka, ate ebyo biba biwanvuye kuba mubaamu okusasula endasi, so nga ne kampuni basobola okugiggalawo olukwesikwesi nga weekola ebyamaguzi ebitali ku mutindo kozi n'obutawa musolo. Bwatyo sabbuuni gwe twandifunidde ku 2,000 ne tuba nga tumufunira kuzisuka ne mu 3,000, kuba n'abamakolero tebandyagadde kutuseera naye tebalina kyakukola. Waliwo bakyala kimpadde aliwo okwoza bakola. Bwe tutyo bwe tuwa omusolo mu butali butereevu. Abalala be banyiga be basuubuzi abayingiza ebyamaguzi mu ggwanga okuva ebweru. Ekyamazima teri ayita ku nsalo n'ayingiza ebyamaguzi nga tamaze kubisasulira musolo ogugerekerwa okusinziira ku muwendo gavumenti gwe baliriramu nga yo. Machines ng'emmotoka bazikkiriza okuyingira naye baziwa ennaku 3 zokka okuba nga bagiyingiza mu bondi
kiyita ekibanda ky'emmotoka kye bategeezaayo RA, era wano okuddayo okufuluma emala kusasula musolo gwa gavumenti neeweebwa ne number plate. Abayindi bawa abantu emmotoka olumu ku bbanja ne basasula mpolampola, naye z'osooka okuwaayo zisooka kusasula musolo gwa URA. Awalala gavumenti we ziteegera ku kisaawe ky'ennyonyi. Kasita ebyamaguzi bitonnya bwe biti, ekisookerwako kuba kubisasulira musolo gwabyo okweyongerayo. Mpozi era gavumenti eteegera n'emisolo emirala gw'ogw'ebidduka adipati okusasula buli mwaka n'emirala. Mwebale nnyo okubeerawo mu kyokuyiga kino. Eno ye Kudukat Investment Ministries.